yanga amwamanya amwamanye atuke mu kiruubi ky'okwesiima. Ennyumba ya Mutaaya basabira omwoyo gwa Adili n'abataka baabwe n'okwa Cornelia Nalongo babiri abenasobola okumanya nga batambulira wamu era bumuuza mu ttuba singa bembadde mmanyi nnyo okuggyako Maliya oyo Nalongo ono. Awo nno tufiiriddwa nnyo omukyalo ono abadde ayagala Katonda ati amanyi ekikitumunya kimuzaamu amaanyi bw'abadde alabafaaza ng'ayaayaana ne wano abadde atuukawo era ng'ajja ekereziya wano era ng'ajja ne Nalongo oyo Nalongo alina enkola ye aba n'emmotoka olumu ereeta abantu b'obuttuba n'abaana buli sande batukola. Awo nno tumwebaza ne Maliya oyo okusobozesa Nalongo n'okujja tubadde tusogerako okumpi eyo mu ttuba era nga bamuyita bamuleeta batusembedde kumpipi naye n'asobola okubeerako obutambiro bw'emmisa. Akadde kano katuuseeko naawe koolinda nange nkalinda wekali era bwolaba omuntu akuze emyaka nga teyalina ddiini gy'asoma omwoyo wazikirira emyaka gy'obukadde onakubeera ku ddiini bwolaba akaddiye nga tali kulya Katonda tokuuza gy'alaga ategeezeyo by'alaga ebutalirina wakati myaka gy'obukadde okyamunyaki kiki tonnaba kumanya ati obudde butuuse ku myaka gy'ekikadde tulina kiddako kyerakufa tulina kirala nange nayagala okweyongera mu myaka kyenda oyongerayo olagawa olagibwa tonnamanya ati ensi aweekoma tolabira mu bantu kubafiira naawe nomanya ati ensi ekomaawo gonoosooka ogere bibiri Nalongo abadde ekyakimanyi nga titi Omukama amwagala amugwangu ng'omumama gyemyaka gy'obukulu era omuntu bw'okaddiwa ng'omeze envi togenda mu muzikiti togenda mu kanisa togenda mu kereziya ng'omuliro gwayingiddewo ddala kubanga ekiddako okukola ki kufa. Egyo gy'emyaka egibeera mu ddiini. Omuvubuka abeera mu ddiini ne akyabuzaabuzibwa akyatwalirizibwa kati kyekutwalatwala ku myaka egyo. Omuvubuka omusaasira bwagusabira nnyo ebikyamutwaliriza bingi n'okufa kwe takulengera nti bitera kubeerawo enkya takulengera kubanga n'obubonero tabulina obulaga ekyo naye kwe nange ebizikulaga